ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من الذين يتبعونهم بإحسان. أيها الإخوة والأخوات، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويرى، وتزودوا من دنياكم لآخرتكم، واعلموا أن خير الزاد التقوى. يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم: وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nkulembeza okutenda ku Allah subhanahu wa ta'ala, n'okumusaba ebyengera bye n'emirembe gye olubeerera ku mubaka we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, n'okubajjukiza wamu n'okubakubiriza buli omu agezeeko okubeera nga atya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyatulagira n'omubaka we sallallahu alaihi wasallama kyatulagira era n'atukubiriza nakyo, era nga kyekirimu obulungi obudde gye tuli ku nsi yaffe ne ku nkomero yaffe. ala falnattaqilla, tutya Allah subhanahu wataala. nasalu llaha alhuda, Allah tumusaba obuluŋŋamu, tumusaba okumutya, tumusaba atugaggawaza obugagga obulungi, ate ne tumusaba atugabira obwetowaze. Mwegayirira Allah subhanahu wataala atuyigirize ffe n'abantu baffe n'ezzadde lyaffe, atuyigirize okumanya okutugasa, atugase n'ebyo byaba atuyigiriza nabyo, atwongere okumanya n'okutegeera. Tumusaba Allah subhanahu wataala atulage nga amazima mu mbeera yaago nga mazima, era atugabire okubeera nga tugeekwatako n'okugatambulirako. Musaba Allah subhanahu wataala atulage ebitali bituufu nga bitulagira mu bifaananyi byabyo nga si bituufu, era atuyambeko okubeera nga atusobozesa okubyesamba. Mwegayirira Allah subhanahu wataala aleme kubitufaananyiriza kubeera nga tufaanaganya amazima n'obubuze, kubanga bwetunaabifaanaganya tujja kubula. Saba Allah subhanahu wataala atukuume era atunywereze ku buluŋŋamu mpaka lwe tulimusisinkana. Olunaku olwaleero tuli mu mwezi ogwa Rajab, ogulabika nga guseebengerera okuggwaako. Leero ennaku z'omwezi ziri mmeka? Kati 26.
Okay. Muraja buguno mwezi mu miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala ejemi zizo tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukume mujo atugabire okukolera mu bulungi era atuesambye okukolera mu ebyo binatukosa omwezi guno gwegumu ku myezi egiyitiriramu nnyo ebintu ebizuule omwezi guno gwa Rajab gwegumu ku myezi egyatiikiriramu ennyo ebintu ebiki ebizuule naye omubaka sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza kubeera ku sunna ku nkola ye era gye tuba tulondoola ekiseera w'anaabeerera nga tali mu nsi mahma bauda zaman an zamanihi sallallahu alaihi wasallam ekiseera ne bwe kinaabeera wala kitya n'ekiseera ky'omulembe gwe ng'akyali mulamu mu nsi muno omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba tufubenga nnyo okubeera nga tulondoola embeera gye yaliko salawaatullahi wasalaamuhu alaihi era n'atwekesa embeera yonna eneegunjibwa mu busiraamu nga tagireseemu kale nno omwezi guno gwegumu ku ebyo ku myezi egyo egiyitiramu ebizuulo ebingi mu byo mwe muli abantu okuyitiriza okugusiiba bakadde baffe baasiibanga mulamba ne bagenda ne kugujja oguyitibwa ogwa Shaabaani nagwo ne basiiba mulamba ne batuuka ne kugwa Ramadaani nagwo ne basiiba mulamba ne bagenda mu gwa Shawwaali ne basiibamu sitati olwo ne bava mu by'okusiiba nga basiibye ennaku zaabwe emyezi gyabwe esatu egijjudde ne bongerako n'ennaku zaabwe mukaaga era ng'ekyo bakikola wakati mu kuwulunkanira obulungi naye tekyali kituufu tekyali kiki tekyali kituufu omwezi guno gwa Rajabu tegusiibibwa okujjako ensiiba ezirimu eza sunna ng'olwemmande n'olwokuna ennaku enjeru byebyokka ebiri mu mwezi guno ebikkirizibwa okusiibwa yenkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallama gye tutalinaako okubuusabuusa wa sunnati alkhulafai arrashidin enkola yaabo abaamuddira mu buvunaanyizibwa abubakari wa umar wa uthumaani wa ali teyabamenya naye abamanyi babeegattako nti bw'oba oyogera ku khulafauhu arrashidun oba otegeeza abubakari wa umar wa uthumaani wa ali naye umar bnu lkhataabi radiallahu anhu kaana yadribu akuffa almutarajibin umar bnu lkhataabi yakubanga engalo z'omuntu gwe yasanga nga ng'asiibye mu Rajab ensiiba eyo ey'ekyeyononere ng'amukuba engalo amuga ntilya wagaananga okulya nga kkuba engalo mpaka lw'okwata emmere n'ogikola otya mpaka lw'okwata emmere n'ogirya umar bnu lkhataabi radiallahu anhu kaana yadribu akuffa almutarajibin hatta yadauha fi ta'am umar bnu lkhataabi yabakubanga nekibooko yabakubanga nekibooko gwe yasanganga ng'asiiba ebyo ebitaliiko buki ebitaliiko mitwe na magulu era mu nsiiba ezo mwe muli okusiiba omusana gw'ekiro ekyabirimu omusanvu omusana ogw'ekiro ekyabirimu meka ekyabirimu omusanvu basula
ahlul bid'i basula mu mizikiti nga basoma ebyafaayo byokulinyisibwa kw'omubaka sallallahu alaihi wasallama mu ggulu n'okutambuzibwako okuva e Makka okugenda e Baitul Maqdis mpaka ne bamunyinyisa mu ggulu n'okukomawo kwe basula basoma ebyafaayo ebyo n'okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam enkeera nebakeera nga basiibye bakeera basiibye ne bafumba ebijjulo ne basiibulukuka mwana wattu bwe batyo bwe bakola enkola eyo ngaani mu pulayimale nagirabako kubanga nasomera awo ku muzikiti gw'abazukuli e Kawempe kati ate wewamu ku nkola eyo we yalinga ekolebwa era nga tusula mu bbinu eryo ery'okusoma Isra naani ne miraje enkeera abakulu nga basiiba basiibye nga tugenda mu maaso n'ebyafaayo byaffe n'okusaalira nabbi kawungeezi nga tusiibulukuka mu nsiibulukuka nno ddala ey'omuggundu mukyere n'ebyokulya nga bibeerawo mu buki mu bungi nnaku zino waliwo omuzikiti gwasigalamu ebintu ebyo oba guli kabalagala awo kansanga ebintu ebyo ba wano omwaka guno sinawulira nnyo nga babiranga naye gumanyiddwa mu bikola ebyo abantu bagenda ne basulayo nga bali mu kafankunaali oyo nga balowooza nti ddiini so nga bali mu bubuze kw'osoma ekyafaayo ekyo kw'osiibe obwo buki buki mugambe mu lwatu buki ei mutya obwo buki bubuze si buluŋŋamu n'akamu n'akaki n'akamu n'akeddagala k'obulabemu nga mulimu omuwalimu abutuddemu kwabeerewo omuwalimu abutuddemu obwo buki bubuze wa kullu bid'atin dalala siffe twogera wabula omubaka sallallahu alaihi wasallama yeyagamba nti ebyo wadde mubibalabikiranga eddiini naye buki naye bubuze nasalu llaha an yasimana tewaliwo obujulizi bulaga tewaliwo obujulizi bulaga ti nabbi sallallahu alaihi wasallama yalinyisibwa mu ggulu oba olugendo olwo olwa isra ne miraj tilwaliwo mu kiro ekyo ekyabirimu omusanvu tebuliiwo tewaliwo obujulizi bulaga ti isra'u wal miraj yaliwo mu rajabu mu kiro ekyabirimu omumeka mu kiro ekyabirimu omusanvu wabula bigambo ebitaliiko mutwe namaki mutwe namagulu thaniyan okulinyisibwa kw'omubaka sallallahu alaihi wasallama n'okutambuzibwakwe okuva e Makka okugenda Baitul Maqdis n'okuva e Baitul Maqdis okulinyisibwa mu ggulu kigambo kyafaayo kituufu nti kyaliwo kyafaayo kituufu nti kyakola kitya kyaliwo era ekikakasa obutuufu bwakyo ye suratul isra entandikwa yaayo nga Allah akikakasaawo subhana allazi asra biabdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa allazi barakna hawlahu paka jekoma aye eyo ekakasa nti ekyafaayo ekyo kyaliwo tegerekese bulungi ekyokusatu n'obutuufu bw'okubaawo kwakyo tewaliwo bukakafu bulambika kyaliwo ddi si ku kino ekyabirimu omusanvu si ku kiro kirala kyonna ekyogerebwa si ku kino ekiro ekyabirimu omusanvu mu rajab ate si kiro kirala kyonna tewaliwo amanyi alina bukakafu busobola kulambikira nti ekyafaayo ekyo kyaliwo olunaku bwe luti mu mwezi bwe guti tewaliyo akimanyi tegerekese bulungi ekisembayo barakallahu fikum n'okubeerawo kwakyo n'obukakafu bwakyo tewaliwo ibada yakakatawo lwa lugendo olwo tewaliwo ibada kusinza kwonna kweyawulidde ibada eyo la tewaliwo kusinza kwonna
kwe ya ulidenti kwa kata uo uruo kutambula kwa mba kukuo. Ngabo ya tambula kati musibe. Ngabo ya tambula musome nyo Kurani. Ngabo ya tambula mutendeleze nyo Allah. Ngabo ya tambula mulise nyemere. Ngabo ya tambula tewari wa ibada ya kakata uo uruwa rugendo uruwa. Uruwa rugendo uruwa. Kare no. Tewari wa kusinza kwa na. Kwe ya ulidechi itibwa al-isra wa mada wal mi'raj. Ngambi tewari wa ibada yonna ye ya ulide kutambula kwa mubaka sallallahu alayhi wa sallama kugenda muguru mungeri efanagana buetio. Tegere kisevurunt. Ayakala okumanye vyo yonna ogenda mchita wabachita al-a'yadu wa atharuha وأثرها في حياة المسلمين الأعياد وأثرها في حياة المسلمين يجمع من يتبوا السحيمي وجاء كلبا إبيونيسا ونبو يقال مزيما ولله الحمد وجاء كغفنا إبيون قطمي مالرزا تدعيو وكتنوريدا أسباب التخلص من الدنيا أسباب التخلص من الدنيا إنسونغا نغومتو وابانغا زيكو تيكو أسبورا أكوونا أكوبي بويتشيبو نوكوتو عريبوا نوكو وانغوريبوا الدنيا تكيري كسبولون توالا بإنسونغا كومينا منانا Monsongeo momo muri mwensonga egamba attaasi bin nabiy sallallahu alayhi wa sallam oku koze somo baka sallallahu alayhi wa sallam fi zuhdihi wa i'radihi ani dunya ombaka sallallahu alayhi wa sallam yawe wulatia Era na tatwalizibwa atya ne dunia eno era na akomekereza nga ajiwangu de ngatemukubye kigwo amakubo ge yakwata nawe bonoboga kutte bonobanga nawe gofana kanyengo mbaka sallallahu alaihi wasallam nawe obori yawo jakola otya ojja kujiwona attaasi bin nabiy sallallahu alaihi wasallam وإعراضه عن الدنيا ورفضه له وبلاد النبي صلى الله عليه وسلم سي باتيو يجيغانا نابيدانغا تيامكوبا تشيغو ناتيويرا بيد نتي ايجو تشي تشيرمو كويبيو بيكوتوسا كوبيرا انت الله سبحانه وتعالى كواغالا بقى صلى الله عليه وسلم صحابي يموزا Nti ntu kanti ya kuagaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mugama nti izhad fi dunia yuhibbuka Allah izhad fi dunia yuhibbuka Allah mwana watu ensi jitwa renga si ansonga nyo jiwe ule wechitiba Allah subhanahu wa ta'ala jakula atia jakua gara iyakum antakbora dunia fi sudurikum binobyo nambiyogera na insaba Allah subhanahu wa ta'ala mahma kana al-amr embera yonna keberenge dunia fi'lan ngeze joli kubanga Allah subhanahu wa ta'ala suru kulete ni dunia najireta atino mwana watu byewunyisha engeri Allah subhanahu wa ta'ala jeraga mu dunia bwejje lyo muntu waliyo yagamba nti ومن كانت الآخرة همه ومنتو بابيرانغا ألولون كان إلان كوميريرو نعم ومنتو ينبو لدو بابيرانغا بياكل ألولون كان إلان كفونا كوميريرو نونجي نعم الله سبحانه وتعالى تاكم كرزا وأتته الدنيا وهي راغمة وأتته الدنيا وهي راغمة الدنيا سمولو كجيرانغا تي efukamide nokufukamira ngejja Allah najileta nenga sibyo okolotya sibyo oliko waraqad ra'ayna kathira
munanga abantu banji tubalabiyenga dunia sinso nganyo jebali na yati Allah subhanahu wa ta'ala najikolata najireta jebali sawaun dunia Allah subhanahu wa ta'ala jirese jori obata jirese jikumye iyakum antakbora dunia fi nufusikum wewale nge dunia kujifure nene no kugejera mumutimaguo hatta inna baadha ulama abamu kubamanyibara ganti iyaka antudkhila dunia fi kalbik الدنيا ليس لها محل في قلب المؤمن الدنيا تينك في المتما توكرز عن الدنيا كوبنتريتين عن توكا متماغو الدنيا بيروا الدنيا اجعل الدنيا في يدك الدنيا جريك ابيرم مكونوتي ابيرم مكونوجو تكوسوبا كو negende kuyingira mutima kasite kusoba kone kuyingira mutima ngegejja kasite kusoba kone kuyingira mutima ngekoleta ngegejja na ye dunia ebera muki dunia ebera mu ngalo omutima gubera mu akhira omutima gutegwa kubera mu akhira tokiriza dunia kuyingira muki kuyingira mutima e dunia jireke mu ngalo esobole nokwanguyira ojikolako ekyo ekikugasa kuyo okujigaba min asbab atakhallus minha infaquhu fi sabili wa wujuhi alkhair dunia bajigaba arejo ko mojigaba je ko mukola kutya atengeja dunia ebera mungalo bwebera mungalo atejikolechi gezaako kwemanyizo jigaba nkukaka so jajiga batenga jebu ekuleta Allah bajikolata ngate bajirika mungalo ngakunawo to majina kumanya tegerekse bulunji kale nno e dunia umbaka sallallahu alaihi wasallam ogwana okuyiga kuye osobola okubeeranga omugoberera kumbeera yayo tunuli ya hadithi zino twasomako ezimu omulundi ogwayita zali ntonotono na ye hadithi emu ya Anas bin Malik radiyallahu anhu hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu qal Anas ya gamba ono Anas ya limu weleza wa mubaka sallallahu alayhi wa sallam Anas ya liyani ya limu weleza wa mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ba mulete wa mubaka sallallahu alayhi wa sallam anga mulinzi muto mama we namusaba akirize biromu weleza we erombaka sallallahu alaihi wasallam nakiriza okuva kuolwo ombaka na wangala ne Anasi yabiranga na ye ngali awake Madina na biranga na ye nga ali mu rugendo jovola banga muyitirivu wa kunyumya bigambo okuva kwani okuva ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas agamba قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمبك والله أكساسني من بجبيرك يا جامبا لست من الدنيا وليست مني إني بعثت والساعة نستبق أمبك يا جامبا صلى الله عليه وسلم لست من الدنيا لست من ماذا لست من الدنيا وليست مني ze siri kitundu kunsi siri kitundu sina kakwate kuki sisi kitundu kunze lastu mina dunia nze siri wansi ngabono kagala nze no wano wendi lastu mina dunia nze siri wati siri wansi walaisat minni ne dunia yenyiri nayo tenina ako muki tenina ako mugabo nayo si kitundu kunze nze siri kitundu kunsi ne sisi kitundu kwani ikwe gamba tetwali nako kinene ebintu bibiri ono mbaka wa Allah enochi
atukyuseemu ku ddyo. Ono mbaka wa Allah eno yeki, eno yensi. Ombaka yagamba nti nze lastu mina dunia. Simanyi Luganda lwangu lukyenyinza kukiteekamu omuntu n'akitegeera agisiraagi. Lastu mina dunia, nze siina nnyo kakwate naki nansi. Walaisati minni, nensi eno nze Muhammad teninako nnyo kati, teninako nnyo kakwate. Kabwana angu atawu baba belinako belinako empalana akabwana yangu baba belinako ki baba belinako naye lastu mina dunia walaisati minni aganti inni nzenno buithtu wasaa nastabiqu nze Allah subhanahu wa ta'ala yantuma nga nvuganya na nkomerero. Allah yantuma twajja babiri nga tuvuganya, ani asooka yo munne, ani asooka yo munne. Nze tuvuganya na nkomerero kutya nti nze najja nekomerero twajja buki, twajja bulembwe. Mu hadithi endala Omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallama nti buithtu ana wasaati kahataini washabaka baina usbu'aihi assababatu walwusta. Nze Allah yantuma yansindika munsi muno ne tujja nga bwolaba ennwezi nebbiri, olwava mumba ne olwa wakati. Twajja bameka? Babiri. Mungeri yeyo kuvuganya nze bwenvaawo bwenti ekidirira kukola kuba ekidirira kuba kuyimirirawo kwa nkomerero. Kati Omubaka sallallahu alaihi wasallam alamatun min alamati saa, kabonero bubonero obulabi kati ekomerero ekoze etya, ekomerero esemberedde okubeera nti eyimirirawo. Kati Omubaka sallallahu alaihi wasallam kati nze bwetyo bwenfaanagana ensi tetweli na konze na yeyo na yobuli omunneka kwate. Aha, iri kubyayo nange ndi kubyani, nange ndi kubyange. Era chovo musanga salawatullahi wa salamu alayhi nga akulambikira na kugama timali mu hadithi endala ya Abdullah ibn Mas'ud. حديث يا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه اري حديث وجيسا كما سلسله الاحاديث الصحيحه بوبو جاغد غنو جكيره كما سلسله الاحاديث الصحيحه النبا يا ي 10275 حديث تشوفولا بانغا. حديث يا عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما رضي الله عنه قال يا قامة نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير, نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير أمبك صلى الله عليه وسلم يبك كمكيك, أمبك صلى الله عليه وسلم يبك كمكي يبك كمكيك. فقام أجنو قستكو وقد أثر في جنبه, agenda okusituka wongo mukeka gulese gulese obufu ku mubiri gwe oba kutamalie oba kusaidie. Kati engoye Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abantu b'omulembe kuzi bayambalanga ennyo, bayambalanga ridaun wa izaru, besibanga nye kutu ne besulira ne wagurochi esuka. Kati woba webase kati ekiri nyo practical ku bantu abagenze mahijja abambala hirami abasajja, osobola okubeera nga webase ogalamidde awantu ogenda okuvaawo nga kuno kwonna webadde webase kusaze, kubanga kyangu nnyo okubeera nga omubiri gwo gubadde ne direct contact n'ekintu kyobadde okoze otya, kyobadde webaseeko. Kati Omubaka sallallahu alaihi wasallama
yagala amirirane yebaka agenda okusitukawo nga saidi kwabadde yebakidde abadde yebase ku mukeeka omukeeka gunekuleko obuwufu ku saidi gyabadde yebakiddeko kyebava bamugamba fakulna ya rasulallah ne bamugamba nti owange omubaka wa allah law ittakhadhna laka witaa law ittakhadhna laka witaa fakulna ya rasulallah law ittakhadhna laka witaa owange omubaka wa allah olaba otya singa tukufuniddeyo oba akafaliso oba akatto kosobola okubeera nga bwoba owummuddeko nga webaka abantu abakola batya awagondako ebyebitawo ebitutawanya faqal ombaka kyava abagamba sallallahu alaihi wasallama maali maali wa maali dduniya maali wa maali dduniya nzenno ne dduniya nzenno naki nga nfaaki ne dduniya nze nga nfaaki naki nga nfaaki ne dduniya ma ana fi dduniya nze gwe mulaba siri mu nsi muno siriimu okujjako oba oyagala okumanya engeri gye ndimu mu nsi ndimu mu mbeera illa karakibin embeera eyange mu nsi kasitanfu nekimpisaawo kasitanfu nekikola kita ekimpisaawo nze mu dduniya nninga ndimunga omutambuze yeebagadde ali ku nsolo ye istadhalla tahta shajaratin eyewogomyeko wansi w'emuti mukisiikirize thumma raaha oluvannyuma n'avaawo neyeyongerayo watarakaha n'aleka ekisiikirize soko mbaka sallallahu alaihi wasallam yegamba nti ebyemwagala bibatawanya naye maali waliduniya ebibatawanya nze nedduniya sigwamu nnyo lwa dduniya ekifaananyi ekyokubiri kyeyeekubirako salawaatullahi wasalaamuhu alaihi yagaa nti nze mu nsi ekifaananyi ekituufu kw'oyinza okgerageranya embeera yange mu nsi kya muntu yeewogomyeko wansi wa kisiikirize mu kuyitirirwa kw'okwokya kw'omusana naye munange tabeerawo nnyo era bw'amala okuwummulako thumma raah oluvannyuma atambula n'avawo n'akola atya n'atambula n'agenda kikyo ekifaananyi ekituufu naye omubaka sallallahu alaihi wasallam naama omubaka yali yeebase otulo yeebaka era netukola tutya yeebaka netujja bwe tugamba nti atta'assi binnabiyi sallallahu alaihi wasallam bwoba toyagala nsi eno okukufuukira kizibu mu mutima gwo tunuulira omubaka wa allah okusasa n'emirembe gibeere ku ye afuukeroolo omumodowo subhaana man la yana ogweramu ki n'entebe ezo z'oyitako nga batimbye ng'olaba nti kokya ziina mu nju olwo oli bubi nnyo toli bubi akhi lkarim hatha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanaamu ala hasiri ebyo ebitanda byemuyitako nembiraba kuba ennaku zino babitimba ku makubo ogero kiramuzaako nga kya miliyoni ziza sente ati naalak ekigambo kyaffe kigamba nti in hasalta alaiha ebyo allah bw'abanga akusaasidde n'obaako nekyofunye biwasailin n'amakuba agali mashuruuca amatuufu fabihawa ni'ma
okifunye mu halal Allah akikuleetedde masha Allah Allah yubarik laka fi Allah akikuteremu ki akikuteremu omukisa naye bw'obanga tonna kifuna tebenkira n'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala embeera gyakyakutaddemu alqana matira n'ekyo Allah kyakyakuzatya kyakyakutaddemu si binene والله عظمنا الدنيا وما ينبغي لنا ذلك انسي تجفده چنيني نيغا تتساني را تعرفون مصر ممانيه چامه چرمو موتوزو چامه چرمو چمو جلوس كتورة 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 سي الله عليه okutuula kwe kukufuukidde ekizibu la hawla wala quwwata illa billah kyekisuka kwekyo akhbiruni billah kyekisuka kutuula na wallahi fasal bihi khabira fasal bihi khabira bibuuze kawe temulowooza nti twogera bye tutamanyi kuntu shaban naliko mvubuka nanegomba nango kuzimba kayumba mwana watu nguleko kuntebe nange ntuleko muntebe masha Allah entebe gaddala ntebe washa Allah ila Allah subhanahu wa ta'ala nayagala nekituukirira nezimba kayumba kange nanga kalikeddiro nengende wa mkwano gwange najibullah ngachaleta fanicha nemgati jagala ye ntebe nande kere tebe miskin darange eri mu sente nange natula ko mu tebe eri mu sente obitegedde usaidi obitegedde nange natula ko mu tebe dala nga ntebe ni qadara Allah subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala yagera entebe zafuruma mu njumu ngeri nange jesikiriza ati zafuruma فأصبحت أنا ممكن أكون مكان عزيزي يوم أطول وأسي ولست أبالي نسافي داي إلى يومنا هذا نبقوا الوالي الكل جلوس كونكو نغتيا كونكو تولا كونكو تولا دايني nange naliko dining nga yandabirwamu era oyo omukwano gwange yagati twale eno eyendabirwamu eno yeyamaanyi nange netwale eyo yeyamaanyi ne bagisiba mu ddiiro yakutuulako nga mulya 20 daqiika dakiika 20 ameka 2-3 kukulya leero nemmere gye muliiramu mu busungu gye mutasobola na kuliira ku mmeeza buli omu ng'atunulidde munne mwagala kwegwa mu bulago kati dayini lyage likyeyo la hawla wala quwwata illa billah ekyewuunyisa bw'ogenda okubirabanga bigenze byonoone bikabigana bikadiwanoganga kati kino kyali kimaliramu ki Allahul musta'an dalombake ebigambo bino byagamba nti mali wali dunia ebintu bino si binene sidikan bino ebintu si bit bino ebintu si binene hadha min athathi baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam wano boyogera ku omubaka bye yalina mu njuye byali nga bifaanagana bitya salawatullahi wasalamu alaihi raaitu al asirra Allahu akbar naraba narabe obuliri abantu kwe basula era nange nebe ku kitanda kyensuubira nti omuntu yandi yebaseeko ku kitanda maa tagayuri wa mururi l ayyam ennaku bwe zitambula subhanallah sadikuni okera ku makyanga toyagala kweba ku kitanda ngaoyagala kweba kawansi banteke kati akakeeka wansi awo nebakaawo ngaebirembe gyonna giri wansi لا حول ولا قوة هذه حقيقة
buza abantu abesimbu ababirina omusanga kiresewo wali nga yebasewa ansi wakaluba mpaka abantu bagenze babuza abantu wakati ebifarisebyo sibirungi ate byobulabe kati amifarisi kibaleta kiringanga rubawo webaka kuli nobelango webasoba kuchi nasabu bala afola okugwe kuli herefe tulinganga bebaka kumbawo era bakaka sante eje amifarisi jo mweju je mwebaka kejo simitufu nau turo awali herese kwebaka wakaruba akati biro wachi binene bino omuntu abifunye mu halal barakallahu fik nebo ibate bize mu halal choli na fil halal mu butono bwacho no bunyomo bwacho tebekera necho mali wali dunia toina jo bitware akhiri sidiqan toina jo bikolote toina jo bitwara mbaka ya gaba sallallahu alaihi wasallam mali ومال الدنيا ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها حديثين وجاجس أنغانغ عمر بن الخطاب رضي الله عنه مبخاري انغي عمر وقامت فرأيت أثر الحصير في جنبه فبكيت فرأيت أثر الحصير في جنبه فبكيت عمر واغيرو كلاب مبكى صلى الله عليه وسلم كسيد يوم بكى ومكيكا قد سيغو ووفو جيافا كابا فقال مبكى نامبو ذات ما يبكيك اتوبا دشي قوانيزي لا وكابي لاتي فقلت عمر واغامت يا رسول الله اتين كابيا إن كسرى وقيصر يا رسول الله إن كسرى وقيصر بكبك بقيصر كبك وروما وفارسي فيما هما فيه ممتربون جبارهم وأنت رسول الله نزل قلباتك ومبكى الله نبلا جوريم ينكاب الزا فقال أمبك ناموانك لنامقامة أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة أما ترضى هم ربولي النار نتعالي نمري كافني وقامي قيصر نكسر بين نبتي بلي ما تربون بركي buli yenayi nakyali nakola atya abeere nakyo Allah bwe yali agabanya yagabanya antakuna lahum dunia yagabanya Allah subhanahu wa ta'ala babeere ne dunia yabo atafe ya rasulullah walana al-akhira نفي الله سبحانه وتعالى اجتوا انكمرروا بيو نبي يتوي غومبا لهم فيها ما يشاءون ولدينا مزيد لهم فيها ما يشاءون نمو بيو نبي مواغلا الله جي باتيكرا تيكرا جي مغينو كفونو مغابو غمو مجوفو لكم الآخرة موين انكمرروا الله جي يوغيرا كنا قامت لهم فيها ما يشاءون buli kyonna kye muwulira nga mwagala okifuna Allah ajja kibawa abawe on top of your satisfaction nga mukuse musiimye Allah abongere nga mukuse n'okukkuta ate nga byabawa mumwenyini temugenda kutukawona byo nabyo si byakutukawona mmwe hadhihi qismatu rabbina eno yenteekateeka ya Allah subhanahu wataala bwatu bwe yagabanya aina be yasalawo okuwe dunia eno ya Umar toina kaba mazigalwa fataka dunia la ombaka yakoma ku Umar ibn Khattab okuberanga takaba
بسبب ما فات رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا تكابريتهم بكت أسوى الدوام وسيل. لا تحزن يا أخي الكريم، لا تبكي على نفسك، بقاؤك لا ينبغي. تبكي للدنيا وكابرت فاتك شيء من أمتعة الدنيا تتكابر. لا، لقد فات الدنيا. الدنيا بياسب الد من هو أفضل منك أقسم وامرونج يا مسوى رسول الله. Omchara gwano kumera nga Umar. Omchara w'omuntu yenna ali mu maka g'omusiraamu yenna omufuna mpola tokaba olw'ebyo ebibasobye mu dunia. Kukabira ki olw'okuba temulina ntebe? Ekikabya lwakuba temulina? والله الذي لا إله غيره نربك أمك قوم سلام مرونج يسمع مزقر مجكم راجع حول ولا قوة إلا بالله. نينغ أمك قجل كفا ومن يتغطى من يتغطى آخر الكريم سرونغ يريمون ينو مبوزة باتود دماء سوغان ممتدكي ومكاسم بياريتين سرونغ yagati ono emyaka giweze n'etaano yagaana okusika amazzi okugatambuza gayingire mu nju ngagende mu kinaabiro ky'omu nju ngasomba gwe buli kaseera nange nkoyo kasomba amaka gaagala kufa gafiira ki amazzi omusajja emyaka giweze ena gakyamulemye okuyingiza wa mukisimu kinaabiro ky'omunju wallahi ebyo byembagamba haqqun Allah ajulirenga ndi ku mimbali y'omubaka kuno takakimakuluzi la gali mu kikomera kyabwe baagasima mwe gali naye okufuluma ebweru n'akola atya n'asena n'aleeta mu nju yakikoowa achikoye rama kaulira galagava kasike masuka yeyongere yo enako emususeko ense musubiye tasumululaga na wagayika haqqan fi'lan wa ra'ayt tamanyi sibanak afdhamtumuha mujifudde nene waraait nalabyeko omukyala nga tashku ng'akaaba aina amaka maziwe gali Allah bawakutu yawm ezadde Allah alibawadde endaho baina akamotoka kaabwe baina ne wallahi ngendakwemutta omusajja atanamutwalako autu kale yani tuteke Dar es Salaam awo kale nange netegeera nti musajja kyankoledde nnatantwala kuwadde Nairobi wadde Dar es Salaam kale antwaleke Dubai obaolwawo omutima gunakka yanas duniyakum azamtumuha mbaka abuza umarti ukabye cheki kabye mbaka tala bawose oge mukabya era yo mbaka araba nti engabanya ya Allah yeyaki yeyebeyi era bwe yagimulaga bwe yagimulaga omubaka sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab yokaba nabikolata nabivako gwawa nyini gwo musajje kyono kitegeera ono kitegeera ekyo gwono kitegeera gwe tata birani bwe munaba mukitegedde mu abasajja
baba kazi wa mwina makaba na abitegera bino bye bino bino baba kazi wa mwina makaba na abitegera sika dini sika dini na ina fetuwa agaru kumaku tatuganye kuagara tatuganye kuagara newe nabanga Allah subhanahu wa ta'ala jikulete de mumakuba matufu fabiha wa ni'ma baba chireche fabiha wa ni'ma Nemo chibate chize embera jorimu kakana neruwa kakana neyo leka kulaga nti olinechi nene chikola chitia leka kulaga nti olinechi nene chikusubye polio wongo temuchate kira nturi de wansemi haka katimusafu onusomi Ogo kutebe buno katonda ali omuntu ali buona buli wenka tula mune mpulira nakungenza ta eyaki nako yake kujigija nako yake kujigija Simanyo wabiyenda vyo na mbubye mulema. Mkwano guwangi ya gula kemoto kabajita president. Yeye ke ya liajirese mu Uganda. Yeye kawe naringi la viekonga ajirese mu Uganda. Ne mule melela. Aja sitanga yo kulaba mulana ajirese. Walue ya liajira vieka mula. Mwono kwa wajita president. Waluo kwa joji la vieko na nani. Mkwano kwa hange yeye keya liajibuze. Kuna ajirute Uganda wano. Emoto kerimu loto ajituranga munga ajivuga. Nga wosa kunda bidu wa muweita. Ababu agati basiru mwe mutubye. Basiru mwe mutubye. Agati seka ato uli emoto kajibigambe vijiwele kerena. Hapa machinde, ni ya katiseka ete mmodoka, mubienta mieko okuve machinde, no kudayo enyo mituwaro kumi kuvayo no kudayo, e kumi ngaliko selitia, ngaligenzi president nga ojitura mune taliko kumasaji nge teresayo, tulamulinge jira jira umubilio na haula wala هذه الدنيا نهي يجيبو كمو اميز راغات سيكي موتوكا سينا غفانا موتوكا موتوكا وانيو ويواو وانيو ويواو امات الله Besi ni abadu bora banga bali mumbere ate kusanyusa nnyo na yenga bali mwakati Allah subhanahu wa ta'ala mtabani wangi wali wabu onakulu mumba andi na ye ne wabera wumu namateko mugundimu nga tuli na ya bantu na mugamba ati mwana tu Ensi tambula mutambula entufu Wono tambula mutambula entufu Allah subhanahu wa ta'ala Saufa yu'tika rabbuka wa tarda Allah jakuwa tosime Omujukide Ganti Allah jakuwa tokorota Osimi. Yali amukubiriza ntobera ne watuyo. Tobera na watuyo. Tiko kobanguliddwa bwotyo kakati oteko kola kino osobola okubba osobola okunganya ensi yagati tabula mu bukakam mu ngeri entufu bwono bayo nekicho amajja kikwato osime ajja kuwabo Tigambe chusigeda kiena vila. Negata.
Musilamu ono asobola okuvaamu ebigambo ebifaanako bwe biti. أيها المسلمون، حديث يا أبي سعيد الخدري، أبدا سنعرف لكم إيران عن جتو كاكو، أروه زيوت يا غني مطياره، أبيرا بمبيرين بي، أروه زيوت يا حديث يا عائشة رضي الله عنها، قالت. عائشة قامت إنا كنا آل محمد إنا كنا آل محمد صلى الله عليه وسلم بابوري لكو مازم فتواري أبانت با محمد صلى الله عليه وسلم فمير يا محمد صلى الله عليه وسلم محمد نفمير لنمكث شهرا الله أكبر لنمكث شهرا ngatachikola maulire okumala omwezi ma nastawqidu binarin ngatetukumye kutola byeko muliro nga gukumwa mu makaga fe inna kunna alu muhammad sallallahu alayhi wa sallam lanamkuthu shaharan fe twalinga fe famile ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ono gwenjogerako khairu khalqillah kitonde kya Allah kisinga okubereke bejaji niyembera yabwe ya wakaya fanagana etya famile ekinyumye etya lanamkuthu shahara ngatusobola okumala omwezi mumaka ga Muhammad ya ga Aisha nogena muga Zainabu nogena mugaru mugani omu salama nogena mugani mumakagomba ka sallallahu alaihi wasallam ngogenda yunga bamazo omwezi mulamba ma nastawqidu nara ngatatukubye kumuliro in huwa illa tamur wal ma ngoro tuwangalira kuti ngatuyimiriddewo ku mazzi nantende ngatuyimiriddewo ku ntende namazzi naye tetwafumbye emmere ngatusobola okumala omwezi nga tetufumbye si lwakuba nga tetwagala naye nga tekoze ti terabise abakyala b'abasiraamu bino bali bitegeera abakyala b'abasiraamu bino bali bitegeera ne bakakkanako ne bayambagana n'abaami baabwe ku kubeera nti babeerewo mu mbeera yonna Allah bw'abawa fabihawa ni'ma ne bakozesa kyabawadde bwakendeeza ne bategeera nti Allah yakendeezezza ne basigalanga buli omu mukakkamu eri munne puresi yagala okutta omusiraamu olw'okuba yakomyewo nga tafunyeza ntya puresi ejula okumutta abala puresha sijula okubatta ng'abazi bataddeko bantu baabwe bawaka olwokuba abatamu emitwalo ebiri naye kakyakotta omutwalo gw'abawadde bino biri tebeekera mu bakyala baffe Allah subhanahu wataala yakbit ويبسط أرمو الله سبحانه وتعالى قسيام أتون ولا الله نقول أتيا ما لكم رواتي بيو كريان سونغانيو رواتي بيو كريان سونغانيو
Rache vyo kuri asonga njo jemuri. Nama kagumba katigafa hako. Tigafa. Bafu be miaka jona. Omaka sallallahu alayhi wa sallam anatu kwa kufa. Na baleka wawu. Mungeli faraga na buiti. Ataasi bin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Besimi ya baba inaba chara. Besimi ya baba inaba chara. Mugole wangomu. Yaze ku office langa antiseka. Kufaru tuwa fumbiri ganwa. Mbela ya chukamu. Nene baza mkazi wangono. Abadde mkumikirizo kunsinga. Olusi nyezo mkubira akasimu. Ngandumede mchibuga ne mugati sinakuwa samu. Bicha aganye. Na ngati atono sura mchibuga jangu. Koma uo. Tiwari wabuzibu koma uo. Tuja kuwela uo. Faruku genjo kena mazunu. Kati ya mkubira ya ngati koma uo. Nezida yonga na ange. Nge wakasiti ayo. Na hekati Allah subhanahu wa ta'ala genza ziatu zamu okuli nyali nyamuko katutu semu musate pasenti tusemu okuli nyali nyamuko na hemu nangono abate ampani lila nyo nezile wakanga siti ayo حديث أبي سعيد الخدري أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أقامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر جلس على المنبر ومقوى الله قصصني من مجبيرك ويأتولك وشتوتكنا ونبي أبقى أبو مبقى صلى الله عليه وسلم قارم حصير قارم مكيكا ويبقى كيف نتعسى به Tufuna muti kumubaka sallallahu alayhi wa sallam Athathul bayt Ewe tuliyo mungyobo Bwaibanga Allah bilese Min turukin halal Ngabi budde makuwa matufu Fabiha wa ni'ma Qul man harram Allah Qul man harram zinat Allah Alati akhraja ibadihi wa tayyibati minar rizq Tari ya yizaku Kugamati bili haram Ewe kwa unabia Allah Ewe ya wabaddu Mwibanga bizepi lhalan fabiha wa nihima. Wega sena biyo. Tula mutebe. Wewa kakuliri wakorotia. Boya gara. Na ya mtabinna jia. Tuwe salem. Tabinna jia tukole. Tuwe salem. Sanga. Mufubu kajine miaka jine jitu demaso gange. Nga yeye salem wa ya gara kwe kuwa kumutwe. Kumuti. Chichi tana kuna mtewe. Miaka jijibira nesewe nawe. Nawe miaka jijibira nesewe. Tuna wansi. Morokuwa ya kabura diwe tinga. Miaka katijiweze esatu. Miaka esatu na kuna tiguri. Sina kuna mtewe. Rokwa yesira biye wasiraje owe myaka enkaga wakakole ne myaka ebiri oyagala bitu bya abantu wakoledde myaka asatu ori mulamu obori majunu Kano sanga atomu wale ya mfumbi duwa. Nga zada kuinu bala. Nga chaka yali onge demuchi. Yali onge demumazi. Lifuse kadongo. Biata ukidedara. Gwasaba. Nekumulimu jako latanina manji watu na yali yao musomesa wasonga. Neji asomo koro waro ya wacha adese samugazese. Bacha atuma mutume.
wana mwesiga na ye mkazi wala na nafumbiri wa roja nafumbiri wa msomesa yara wa yatuka waye leta leta ngajiru ya tuchini na wali itajiu bako mekeleza wa baba duse konti tebalina bako mekeleza bagenze mwasajia bakuru abemi zigu ula kawa o ingi nila bitibi hotel biyo sobora ngajia bakuru wa mamanyibwe bera mubatoba nno ugambera mbatoba nno ate batoba nete baina motoka bateba nete baina nyumba kati ate mbasajja bakuru je bagala ate baina ebizimu byabwe bakwataganye murabi tusango otegedde wowo inokorotya wino kuba aino tula wongo otegedde ti wali watwanana watya wafanana bwe wati bobo rumbye bakuru gumiro ebizibu byabati byabakuru bobo osigadde mulaini yo yabavubuka banno bera mu bizibu bya mwenga bachi ngaba bubuka bwe bitabo bifana gana ila an yati Allah bil faraj paka Allah wana bagulirawo paka Allah wana bagulirawo al ashiya la taati sahala tabijja ku chamangu abadan utekwa kubako nga muina we muyise okutuka kola kutya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu agamat anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jalasa ala al-mimbar ombaka yatula kuchituti kuno eno ye mimbar jalasa ala al-mimbar walwaba itakaliki walwaba itakaliki itakiri ye mimbar kati jalasa ala al-mimbar yatula wa ngati kaeri mumimbari wali aha bobo gati yatura mumimbari yatura wa eno je baitachi je baita mimbar umbaka sallallahu alaihi wasallam yatura ku mimbar faqal na ganti inna abdan khayyarahu Allah inna abdan khayyarahu Allah masimo mutu Allah subhanahu wa ta'ala yamuo kusala wo wakati بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء بغي مغان تيرون داو شمكو بيبي نكوكو ما تيريبونا جنسي غوبو يقد وبين ما عنده كوكو ما تيريبونا جنسي وبان كوكو يبي يبيني يوانج دون اكو شمكو بيبي سنغو بي ربو aha masengere sengo bera gwe Allah akati ronda ko nkuwe kubiye nineno obankuwe kubiyo kwe unda byo kunsi Muhammad aha kayondo biba bikusobedde inna abdan masimo muddu khayyarahu Allah subhanahu wa ta'ala yamuo kwesalirawo baina ali yu'tiyahu min zaharati dunya ma sha akati chosalawo chenkuwa nkuwe ku matiribona gesi gobo yagatte oba wa baina ma indahu oba nkuwe ku biliyele wange ومبقى يا جابر صلى الله عليه وسلم فاختار ما عنده فاختار ما عنده ومتوان يا جانت يا الله وانجي بقوي بي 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 هو بقوي بي بي ديدا بقوي بي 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 هو فبكى أبو بكر فبكى أبو بكر أبو بكر الصديق رضي الله عنه يهتاني كلام مزجا ويعوي يومك انا يوجد اي جامعه يفهمك انا كابا كيش كاب ياو اه كيزينجزا كيش كاب ياو ومك انا صلى الله عليه وسلم تيومدو الله يموس و اروني و كوشيمو كوبيبيري اي اذا الله موي كوبيوك ويوند انا ما تدري وانا جو كونسي gaba yakadi obasecho amwe Allah kwebyo
ebiri jali londa ko chimu omaka agamba sallallahu alaihi wasallam nti omuddu oli yaronda wo ma inda Allah naronda wo ebiri yali Allah subhanahu wa ta'ala fabaka Abu Bakar maka wa maro ko gira statement yayo Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu na kaaba وقال تيقوم كعبا ناغما تفديناك بآبائنا فديناك بآبائنا وأمهاتنا أمك وا الله تواصل وفرورا تواصل و إلى تريد أكبر أنك تشون نتشي تاغسا تجاكون نورا نتشو كما بيربا تتفي كما بيربا نيفي nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam wetaga kutasibwa wetaga kununurwa oinaku obuzibu bwalimu wetaga okujibwamu nga mama wafe gwetteke dwoku wayo oba bakitaffe tuba wayo ove mbuzibu obo ya rasulallah banne ba Abu Bakar baka matifa ajabna lahu Abu Sa'id agamba netumwetwe swe unye bigamba Abu Bakar umaka yogedde bilala ata Abu Bakar yali maziga ayongereza ko kulanyana kuogera waqala an-nas abantu kibavaba gama ati unduru ila hadha ash-shaykh mutunulire yo musajja mukuru omu mutunulire Bakar unduru ila hadha ash-shaykh Abu Bakar ino Bakar sallallahu alaihi wasallam bali fi sinni mutaqarida bali basemberegana muki mumyaka kati Abu Bakar yali akuze Abu Bakar yali asinga komba kwa sallallahu alaihi wasallam baina difference ya myaka emeka myaka ebiri kati banne bakati mutumulira msajja mukuru ono yukhbiru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ombaka tumulira an abdin kumuddu khayyarahu Allah go yawoku salawo بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا وبين ما عنده وقت وكبرت الله مو كما تلي وانا جنس كابا يا قدي أو بس أشوا أسره الله مو كوي بيرجالي وهو يقول نيات وريهم بقى أبو بكر بيا مدام أمدام فديناك بآبائنا وأمهاتنا وريهم بقى أبو بكر بيا نكرم بقى وأم فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم تجير شقاب يا أبو بكر فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير أبو بكر يتجدد ده نعات يوم الدنوم غوا يجيرا كونا يجيرا غوا كوجيرا مونجرو يي يجيرا كوي يي يني الله يموا يي يني وبقى صلى الله عليه وسلم نعم قالت محمد سراو كبيمكا كبيبيدي بابا يا قال ما تري بنا غانسي كورنتيا نكوي أو بس أيشو نكوي آخر النوج فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير أمك صلى الله عليه وسلم يو أي ويب وسراو وكورونا وكو وكان أبو بكر هو أعلمنا به وكان أبو بكر الصديق هو أعلمنا به أبو بكر الصديق يسانجي وانغا يريات سينغو كماني بمقواتكو كاتبو يا يوكرا أبو بكر يوبونغو بوامو ومانغو انتي وناتجيزا يي وناتجيزا أتجيزا يي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وريدا ومبكا شافا غامبا كنكميرو يابيونا شافا غانتي إن من أمن الناس علي في صحبته الله أكبر إن من أمن الناس علي في صحبته مبانتو أبسينغا أكويرانغا ويمبيرا ويبالي مبيرا آمين مبيرا سيفو مغريسونغا يونا بلچو نچيمبا نيتاغا tasobola kyesigaliza nga nina obuki nga nina obwetaavu inna min amani nnaasi alayya fi suhubatihi
nga bwe mba ndi naye sije chokka wamalihi wamalihi nemuki nemusente ye abantu asingo kunga sane sente ye Abubakar Abubakar yoyo bwe mbera wali Abubakar nga andi nange kwenti basi nansonga ate Abubakar bwe mbanga andi naye nga alina mwakati akasente eyo sente ya Abubakar yeba yani weba sente ya Abubakar yeba yani wafi'ilan dara min amanni nnasi alayhi salawatullahi wa alayhi wa sallam yali Abubakar mukabula muliro Abubakar ina incident biri toiza zikiriza ina incident biri toiza zikolaji abantu bonna mukabula muliro mukabula muliro abantu bonna makka yabalemerera ngabasajja babayigga ngabasajja babatta ngabasajja babakola ke ebikolo bero byotayinza kukkiriza buli omu ng'anoonya jaddukira kuwona ya rasulallah bwefuna wempita ŋŋende timugende naye Abubakar yajewa omubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya rasulallah ebeera byekalubyemu ŋŋende namugamba nti bwekunaaba kugenda mala kubeeranga naage nkola ntya nga naage ŋŋenda naye bw'olaba sinnagenda tosigala wano bw'olaba sinnagenda nga ndi Makka tosigala wa oba tuli mu mbeera ki oba tuli mu mbeera ki tosigala wano era Abubakar Siddiq radiallahu anhu nadde wuwe teyafulu yafuruma yasigala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam mpaka amawulire ogajja oluvannyuma lw'ekiseera nga Allah akkiriza omubaka waasenguke agende e Madina era omubaka sallallahu alaihi wasallam yamutumira n'agenda n'amugamba nti kaseera kakoze katya katuuse era ne bafuluma bombiriri mu ngeri ey'entiisa ey'ekika ekyawaggulu nga bali aba nga bali bameka nga bali babiri kyonna ekinamugwako agati kimugweko nga tuli bameka ani gw'oyimirira naye mu ngeri eyo ani gw'oyali oyimiriddeko naye mu ngeri eyo oga nti kyonna ekinajja kitukuba tuli bameka kituba kiri babiri kyova olaba nga bwe batuuka e Madina ne babeeramu abasahaba abo okwemoolamoola Allah abagamba nti mutaase omubaka wange Allah yabaga nti illa tansuruhu eitha mukole kimu ku bibiri eitha mutaase omubaka wa Allah oba si ekyo bwe munaaba muganye sibeetaaga fakad nasarahu llah Allah yamutaasaako nga tamutaasiriza kumwe emikolo gyammwe yamutaasa idh akhrajahu alladhina kafaru mu kiseera abatali basiraamu bwe bamuteerako puresa bamuwaŋŋanguse naye yagamba nti thaniya thnain idh huma fi lghaar ng'ali ne munne nga waakubiri ku bantu bameka ono gwe yakweka ono thaniya thnain waakubiri ku babiri simulala Abubakar Siddiq radiallahu anhu thaniya thnain idh huma fi lghaar nga bali mu ngeri ya ntiisa idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna allaha maana nga buli omu agamba munne abasajja bwe batula wansi nga batulaba kyekigenda okuddirira senga batula wansi bagenda kutulaba nga munna amugamba nti inna allaha maana totulaba nga tuli babiri tuliko owokusa tutalabika ateye w'amaanyi tajja basobozesa kukola ekyo
مزما الله يوكو ستكف الله لنفه بنصره نوكو تاساكو نوكو تكوما نوكو تيسابو بيرينو يونا ويا أبو بكر الصديق emere yomulamu bwe salawatullahi wa salamuhu alayhi ombaka bangu kubako nibakuba Abu Bakar abali Makka Abu Bakar Siddiq ngabwajira nazirikako nadenguru mubulumi bwalimu nebulu yadengenguru nagati ma faala rasulullah mbaka wa Allah likumberaji kama mugamatiria funa kukulia oli mbulumu bono demu mbulamu oburungi olutunamu onomanya ebya Muhammad nagati sija kulia mpaka agamaze okulaba Muhammad ali mungereki era bamala kumusitula radiyallahu anhu ne mtu alewa ombaka sababu ali wasallam na musanga ngamulamu nakiriza nalia inna min amani nnasi alayya fi suhbatihi buyabanga na Abu Bakar atombulya bila eyi yanga bibira bikoze biti ebiye biwe tiyabira nga nayi wabera yo omuntu gobera na yatenga akukoto walira nayo mbaka wa Allah agamati Abu Bakar wa malihi mubiye funabye nga wemba sirina nga Abu Bakar yalira tuba tulina bwemba sirina nga Abu Bakar yalina nga tuba tukola tutya tuba tulina ani ayina omukyala nga bwaba talina nga mukyala walina mwaka sente nga abalina ani nga bwaba talina nga mukyala walina mwaka sente nga abalina ani alina omwami nga mukyala we nga talina sente nga omwami walina mwaka sente omukyala agamba nina sente nga ye talina mukyala we talina naye omwami we nga tutamutana nga alina mwaka ki kalina mwaka sente nga yaba alina haulai min aqrabi nnasi ila baadina baada abo be bantu abatusinga okubeera abali okumbi kuffe tetukoma kubeera nga ensonyi zitugwamu wakati waabwe wabula buli omu atuuka mu ngeri yatatuukamu na muntu mulala yenna naye bw'oba ne sente ne mukyala waaba alina mwana ki nga bw'aba alina sente muzadde waaba alina nga bw'aba talina muzadde talina sente naye omwana we kaalina sente nzadde agamba ti zikasita saali mwabeera nga mweziri ebyange siina nsonga muzadde kimumwe ng'abaana baabato abatayina bwasirizi abateesobola nga gwe bwoba ne sente bwoba babalina mani minna mani mani Allah sasira abantu sijja kwogera ninyo za muntu naye omuddu omuyanga nti Allah yeewuunyisa omu ku bakadde be yamuyita namuga nti jangu oyagala ki genda ogyemu ebintu ogende okole bw'ona omala okukola ojja kuzza ssente nanga nti seka nenyingira mu sitoowa nenzijayo ebintu nagati agenda Allah akutere mubaraka nga tabuuziza bya sente meka ye gwe oli wangeri ki oli mwana ki olina obwesimbu gwe ekyo bakikolera negataba maziga gwe abo bwe bato bafaanagana naye ekifaananyi kyenyinza okukusembereza ebyo biveeko waluganda lwoki nga bw'aba talina nga gw'olina ng'abeera n'obuweweevu
yabaffe olwo teyali wa luganda lwe teyali ki teyali ki ekifaananyi kyoyinza okusembereza ekitone nnyo kyamuwalimu we olina muwalimu kiggwe nga nga bw'atalina kakulina kasita obeera waali ensonga ze zibeera ziwedde olina muwalimu ki basiraamu mbwe muwalimu kiggwe gw'olina nga bw'oba ne sente ng'omuwalimu aba alina sente muwalimu ki nagwe bw'oba ne sente omuwalimu oyo aba alina sente وزمواكوه بقى صلى الله عليه وسلم تفاق أنت ولو كنت متخذا خليلا سنغن لي واقفولا ناقين عن ذكر زبو وقفونا يوم فانفير من أمتي مجمين آتيان لاتخذت أبا بكر ناقين نادي يفوني دي نادي قامت نانقو وانقي يعني نانقو وانقي يا أبو بكر تفاق أنت لا يبقين في المسجد خوخة لا يبقين في مسجد خوخة بازي ما نقول ومسك تقول ما دير باري باغو زيمبا نقبقو تمكو اميليانغو نقبقو يومبا قبقو واتغانا كمتي كمزيكتي نقبقو يومين ومريانغو قمي ينجزاوا وقمي ينجزا مزيكتي كورونا كورونا باكا تفاقا مانتي لا يبقين في المسجد خوخا كمزيكيتي كسيغاراو ناي تواسيغارو مريانغو غونا غومونتو اينو مريانغو غوينغيرا مزيكيتي غون الا خوخة ابو بكر فكوجياكو مريانغو غو ابو بكر جوني مريانغو مجيزيبه كسيغاراو غو ابو بكر يكا ياكيريزو كو نو مريانغو نغا كونيكتي نغا كوموتي نغا بات وايغيرا باتينا با مزيكيتي باتيري غاري موتي ani munyumba echo mukirikira abuba kaye miryango jya mu misigadde byo nambi mugizibe nkizo ya mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nsi yajitwala atya yalina munne nga muyamba ko bwabayi no bwetavu Allahu akbar duniyakum chemwagala mumwagala chi mwagala bawalimu bamwe kugoba dunia nga bwe mujigoba ate bwe basoma ate bwe babasomesa nasalallahu alafu wal afia dunia tiyali nene maso gambaka sallallahu alaihi wasallam kyetujja okusembyayo insha Allah Allah wana batu wadde obulamu kitabo nakinoonyeza kikyambuze ankonyeeko amaka gombaka sallallahu alaihi wasallam gali gafana na gatia enyumba ye nyumba ze nyumba agenda okufanga ina maka mwenda ni amaka gombaka omwenda goga pana gana gatia uya sura gombaka wa Allah okusasa ni bine bidibere ko ye insha rabbul kaaba nja kuchifuna nja kuchiraba kikyambuze ko na ye nja kuchiraba insha Allah na ye dunia temukiriza kubera ange batwala chemba mufunye kuyo mahala alhamdulillah mwegasena cho chembate mufunye mahalal mukitwale laitri mubere necho Allah chabawulide nacho khitaman ngatufundikira waliwo ebintu bibiri naku zino waliwo omumanyi wa salam bateekateeka ebibuuzo ne bagenda nga babibuuza abantu mukubeera nga bapromotinga abantu okufaayo okuyiga obusiraamu bwabwe n'okubeera nti batekamu amaanyi ne baawulira abanaaba banywedde mu bannaabwe akendo ne babaawulirayo ne obulabo tashjiiya obw'okubeera nga bubuzaamu abalala amaanyi ennaku zino bali mu kuwandiisa
bobanga ofunye omukisa nga oyagala okwetaba mu kuvuganya okwo kuvuganya kwa ilm na kuongera ku ku promoting knowledge ya busiramu osobola okugenda nobeera nga wetaba mu kuvuganya okwo biidhinillahi tabaraka wa taala. Ekyokubiri abaganda baffe bano abashukura shukura ndawa center webalyawo ono kaswiru gwe mutera okuwulira nga muyita kaswiru balabika bateeseteeseeyo semina mu ramadan ejja kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 17 mu mwezi ogwokusatu tusuubira ramadan okutandika ng'ennaku z'omwezi eitha 10 oba 11 awo mu biseera ebyo omwezi ogwokusatu naye nejja kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2024 wali ku masjidi enamuŋŋoonaawo erinaanye ekisaawe kale nno mukubirizibwa kubeera nti mweteekateeka mbeere nga mujja kugibeeramu nammwe abalina ku ssente abasobola okubayambako mubayambeko basobole okuteekateeka semina eyo biidhinillahi tabaraka wataala. Ndowooza n'ebigambo ebyo mukkirize tukomaawo. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.